Mukazi wattu byamusobera. Kangume kambeere ne nazaala. Kasu bw'ayagala alinkima, ye bw'aliraba nga ekyetaagisa kyakunnona alijja nannona. Kangume. Waayita emyezi 8 omuwala nga sibamukimye. Emyezi 8 gigenda okuyitawo. Ono Kaasu yali puleya, yali musambi wa mupiira. Yaleeta endiba endala. Katonda wattu, ate ono gwe yaleeta, tunuulira omukyala tulengera alabika alina lubuto. Lubuto lukulidde lulabika luli myezi ng'etaano mukaaga. Kitegeeza kali ke yabirowoozaamu, yasalawo amwesonyiwe n'aganze siina gafa. Efirimu egenda mu maaso era ogenda okwetegereza musajja mukulu nga bali mukwano omuzito gw'otalabanga. Nkeni bano ekyana gwe nkeni nkubuulira ki? Nkeni akaana okawulidde kweni kankubye, nkeni onzirusiza ne kankuba. Ono no wakyejomu ng'amuga nti ekituufu wanzijja mu nnaku, wanyinyulula, yamunyinyulula, yamunyulula n'amugamba buli wenkutunulira bwe nti omukazi atalinayo wasiiwuuka. Bannange, omanyi abakazi omuleeta n'atabuka najja amera obutulututu n'abanga olusu lwa ffene n'ogaba bannaye. Kaakati nkusesa ki? Ku myezi gino 8 omukyalo ono bw'alinda olugoye alina lumu lulinga ttatu terumuva ku mubiri, alowooza kiro ne lukalira ku gundi enkya. Yasalawo n'adduka kubanga omwami teyamunona. Yalinda ekikoowa ekimala ne kimala, yalinda n'akoowa. Kati musajja mukulu ssebo ali eno yeebaza n'amugamba nti okimanyi emirembe gyali gyanzigwako, naye ekintu kye wakola kyannyambira ddala, mpulira mutuufu nayambibwa. Kuba bagamba gakuweebwa munno. Ono yamuwa amagezi n'amugamba nnyoko bw'oba oli amulemedde funa omukazi akwagala omulala. Tomanyi ekiriwo kyobadde tomanyi. Kali ng'asooka amugamba nti okimanyi nti omukazi kati ali lubuto. Ali lubuto omukazi. Mukama kyakuwadde. Ng'amugamba nti Mukama kyakuwadde naye weegendereze. Ono yamugamba weegendereze, omanyi ye alengerera wala. Nali njagala zaalo. Ng'amugamba nayagala dde okuzaala omwana ng'emyaka gye ŋŋendako. Omanyi emyaka egy'okuzaala gibeera gy'abavubuka, ozaala omwana mu myaka gy'obukadde ne kakusaba omuggo nga katambula, kaba kalowooza nga jjajja nti wakazaala mu bukadde. Yagera nti eriiso ly'omu katambula kayuuga. Maama yali yaŋŋamba nti bwe nfunanga omukazi olaba mwana kutambula ng'akootakoota. Era y'ensonga lwaki ngo nali naakamufuna. Ono yamutunuulira ng'ayogera ye mukwano gwe. Ekyo ne kakati bw'abanga maama Okitegedde? yamulemera n'abeera eyo ate Mukama n'ampa. Kale byonna byonna alaba maama na kyonna kyonna kyakolanga Samuna oba oli maama yamulemera n'oyo abeereyo wena agendanga mu kyalo nga mulabako, simanyi oba nadda nayo kuba n'ekyalo kirina engeri gye kisiiwula. Ate yagenda n'awasa munnalyenvu. Omanyi bw'ofuna omukazi nga mubalagavu mu beautiful, omukazi omu beautiful omumanyi ozannya n'okuzannya. Kati oli ali mu kyalo awunya omukka gw'effumbiro ng'odda ku oyo. Ate bannaye buli w'ofumbira ku kyoto ekyenku ekyo buli anti buli muti gw'oteeka mu kyoto oba oguwunya, owunya kalitunsi oba gwe wafumbisiza n'owunya gasiya, buli muti n'owunya omululuuza. Ate ndowooza ku mululuuza oyinza n'okukaayirira. Era ombuuliranga ate era nze omuntu ataŋŋamba munyiigira nnyo. Kaakati mukwano gwe Kutya bwe kigenda kuyisa. yamugamba nina kye njagala nkubulire, naye oba weenywezezza kwenkana ki kiki Nga waliwo ng'ekyamazima nina kyendaba ky'otannalaba. Kwindi olaba ki egenda mu maaso. Kuba nkimanyi oli overconfident omwagala nnyo. N'agamba omukazi oyo manyi akusanyusizza, era ku mukazi akusanyusa n'okwagala we kuba. Kale nno oluusi oba toyagala kigambo kigenda kulabika ndi kikuleetera okunyiiga, naye nze kankutikka omugugu gwo gwamanyi. Kibirige. Ogamba eki kibi? Manyi nti oli mukwano. Bulijjo oli kyali wange. Kibirige yamugamba eggambo. Ogambye ki? Ga naawe oyinza okwogerera ekigambo ekyo. Kati yamugamba nti omukazi olubuto lwalina si lubuto, n'amugamba omukazi mufere. Ah, Oli over confident mukya n'amugamba era omukkiririzaamu. Mukazi we omuyinamu kwegamba okumwagala, amukiririzaamu nnyo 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 nnyo. Kakati Yalaba nga Kibirige alabika atandise kwatibwa nsaalwa, oba oli awo ensaalwa zino ensaalwa. Olubuto baluzannyiramu naawe. Naye lwaki otandika okuzanyira mu byolubuto kweni omukazi wo? Obimanyi bwe tubeera tuseka, then ne tubeera Waliwo we tusaaga n'okutasaaga, waliwo okusaaga n'ebya serious. Kati yamugamba ku mulundi guno ndi serious, mukwano gwe. Gwe mbeera nayo. Kati yawuliranga ebigambo bye abyogera atandise okududa, tamanyi lwaki mukwano gwe yandibadde ayogera ekyo. N'okwata ku lubuto n'omufiiringa n'olulaba olubuto. Kati yasooka n'amugamba, naye nga emubeera mukwano, mukazi w'oyo omukwatako n'owulira ng'olina omukyala, nakkiriza olubuto n'olukwatako, oba akugamba bugambi kazannya n'otawulira, kuba abasajja ebiseera ebisinga omukyala wabeera olubuto aba ayagala nnyo okuluwuliriza. Oluwuliriza olwo olulwo olwamu oluwuliriza, oba oli awo bakubuulira bubuulizi. Kyogereko. Tuufu ali lubuto, awo ojja manya siri mukwano gwo. N'agamba singa omukazi oyo aba lubuto ebyaddala, nja kuba sikyali kyaliiwo. Kaaka tugenda okudda ewa maama mu kyalo nga tajjayo simu. Efirimu egenda mu maaso. Gy'oli nange gyendi eno nno. Kati nga takubira mutabani we. Ate gwe oli oti? Ayagala kumanya mbeera ki mwali. Hey, Musanyufu ye buli kaseera, naye ettima lyayina. Kuuma bulungi mutabani wange oyo. Kati agenda maaso ne sebo ne mukamwana oli omupya ayogera naye era yakimanya. Ngi ono. Namugamba munaye mwana wattu mukuume bulungi. Kyakiri naye eno ono talina kuva wano, tagenda kuva wano. Kaakati no yamanyi waali, yamugamba ono muyina. Na gwe nyweza bunyweza kintu. Kale. Maama akimanyi bulungi mutabani we yafuna omukazi omulala ye gwamwagaliza. Njagala olabe namugamba ono muyina mukomera si wakuvaawo. Kyekyo. Ekkomera tagenda kulifuluma. Efirimu egenda mu maaso, kumbe omusibe yagenze dda. Yajja musanyufu, Mukama Katonda yeebala enzirusa ekyalo. Oh! Kama Ekyalo tekiwoneka, naye Mukama ontaasizza village. Ayayayayayaya, yeebaza nnyo Katonda amukoledde bw'atyo okulabika ni asimatuka ekyalo. Mukama Katonda weebale, weebale nnyo, asante, asante sana munnange. Omukyala ng'ayingira munda kikomera kyalimu ennyumba eziwerako, kati asanga waliwo ayera olujja. Kale. Owa gyebale nnyabo, kwe naawe gyebale. Ombadde omwami gyali oba mwami ki, mwami Kaasu? Kugambye taliiwo. Taliiyo nnyabo. Nga nnyinimu. Ii, gwe lwaki olina amalala ate mangi? Oli waawano? Waawano. Kwini ate gwe oli waawa? Mu Kiki otannalaba? Ffe twetisse, gwe walemwa, wulira okuddaala. Nviira. Genda ove ne wano, temutuwunyirira mutyo. Ziwe onsanze. Twala eyo, olina gasiya, wunyira eri. Gwe gye Twala eri. Gye wakulira. Gwe gye wakula tebakubuulirira nti tebawerera bantu ttaka? Nno. Naawe oli muntu. Abo. Omala gajja gazunga, wenna otunula ng'okusiiwuuka. Kubuza nnyini wa wano. Ojja kwogera Kaasu gy'ali. Abakazi ata yakulira tebakubuulirira, tosobola kunviira nnyabo. Omulembe guno gwakusajjuka, tambula ove wano. Kamusindika kamwerera n'ettaka.